Waliwo emmotoka ebadde lukululana ebaddeko omusenyu. Nezigatta zonna. Kuddira ate naawe. Nagamba omusajja yava. Wali kutanka watandikira okulinda Bategeeza nti bano bakola bye twandiyise bakery products. Motoka yange njagala bakitomedde bakizeewo oba si kyekyo bampe motoka empya kubanga yononese nnyo. Abakatale bawonye kubanga ebadde genda kuyingira mu katale, naye bwesibidde ku yange abo neryoka neyimirira. Katonda akoze kyamaanyi n'abantu bangi babadde bagenda kugwawo. Omulanga gwenkubira gavumenti ku lya Nasana, ekisooka kkubo gazi nnyo, kumakati twagalamu island, era n'abantu bulijjo okusala kudda eno n'eno bulijjo tufuna accidents. Ekirala, engeri gye wano waliwo atunda akaserengeto, twetaagako humps, emotoka zibeere nga zitambula mpola mpola zireme okuduka endiima. Nze tebamanya ddala. Gwe nanyini? Nze nanyini Harrier eno UPP 6216. Tubadde tuzigula emmere ne famire, tubadde twakagula obutu nga tuli kuteekamu emmere, genze kula abantu nga bakuba olwali mabega ng'oludda lwa Ivory Hotel. Tugenze kutunulayo nga tulaba ekimotoka kirimu kusaabala, emmotoka wekituukidde kumpi naffe nekitomera Sinotruk. Engeri gye mbadde mu parking natunuddeyo neŋŋamba Katonda ayinza okuntaasa, neyitako ebbali, naye ate ngenze kulaba naye ng'eyingira mu mmotoka eyaffe nekisindika nekisuula mu katale. Kyamukisa mulungi, nze n'abaana tuli balamu, kubanga tubadde twakamala kuteekamu emmere nga twagala tuyingire tufuke tugende eka, okulaba nga bantu bakuba enduulu ebadde usiku. Humps, ekkubo lino liri busy nnyo, baliteekamu ki humps ne traffic naye ekola ogwayo nga bwesaanidde, olw'ensonga nti ekkubo lino liri busy nnyo ate ebidduka ebiyitamu bingi. Bwe batateekamu humps, abantu bakuba kugwawo, kuba bw'obala wano accident ezibaawo buli mwaka oba buli mwezi. Juzi twafiirwa wali abantu wali the same, kyali kimu, bafiira mu Sinotruk. Kati olaba okuva okutuuka wano distance eriwo, abantu bafiira waki watono, tewaliwo humps. Kati hump yiyo eri awo, endala ziri kukuli ku cheapest. Bw'oba obala humps kuva wano okutuuka ku cheapest, ba distance eriwo teri humps. Nedda, nekuba kuba wali ku cheap kutuuka wano waliwo hump enene, hump buwa webuli nendala eri wali. Kati kuva era kugenda kutuuka kuyesambala, endala hump ozisanga kugundi wali ku cheapest supermarket, wewali humps esobola controllinga mmotoka, ninga ebyadawo tewali humps tiziri awo zicontrollinga mmotoka wano kuli kutanansana ini. Kati nga zikirira waSinotruk nakuba eŋŋombe ng'oli watwere emabega ali mukuba eŋŋombe. Kati mukuba eŋŋombe waSinotruk naja ng'akiika butakisi nti muve mukubo, ng'akuba n'endulu, mumpeyo bannange, mubatobe muve tezisiba. Agera tuuka wano ng'ono wakati ni wano alemedde mukubo, waSinotruk nagikiika side nti agobeyo abeeri basembere eri yayitewo, olwo n'alemerawo amukubye n'abuka naja nagikiika wano wasangidde eno n'agikuba nevaawo negwa wali. Kati yo oluvuddemu abagambiddewo yaganye nemakubira eŋŋombe muganye. Kati badde mwagala nze nkole ki? Ekibaddewo kyekyo n'atema, era nze olumaze ng'agenda nemugamba, baaba wejjewo nga tebanakukubira wano. Omusajja agenze ng'amulaba, naye bwekibadde. Bakola enkola keeki zonna, nabagambye keeki zonna, keeki entono, keeki enene, keeki ez'emikolo, mikolo kyebisabika bulungi. Balina budadiisi, balina bukuki, balina soya omusiike, balina omugaati, balina kuki, balina dondo, balina amandaazi, balina half cakes. Njawulo biteekebwateekebwa mu ngeri ensufu. Saagala bwe mba masomero, saagala muddemu tusoma, ate simanyi nteekeddwa osika emmere, osika zaki? Ate simanyi nteekeddwa opakinga pakiya, opakinga waki? Ate simanyi nteekeddwa osika Uganda. Ononye wali za Swaika Investments. Zino ze zimu ku items ze balina. Balina emberenge, balina pakiya mu size enene, mu size entono, balina Indian mpozi ng'ogasi. Asose kwagala gitwali mu tanka wali lwatukutuku yagirinyiddewo awo n'atala n'adda mu kati wasino tulaka yamusisise nandooza amukoledde sayidi namuteerayo. Oliri mmotoka yange erabayo kawundo yonna yonna eweddewo, naye nga ki ekigimalawo tewali kintu kyamanyi eganyisibwa emaali eriko seminti wuuno bintu bwebiri bingi. Nemmotoka bagagga musikole noba omwana emmotoka nagivuga mwaka mulamba tokola service. Kati ino service gyogenda okukola enene bweti. Agirize wano eno nejja enyiga bwanyize wano bwati, nengezaako okugirwanisa, ate nga mu maaso waliyo endala evaayo mutagifeesinga face to face, nenjiwugula nenvaayo gira awo najja alwana nayo nayingirira bali abasigadde. Naye tuyambiddwa, tukoseddwa ekyo obuddemu, tewali akoseddwa, tewali afunye buvune. Nze Kikyuma Kakulumba. Tuleere mweremereddwa kusiba, tubadde tukkirira tugenza okuwulira ejja egatta egatta gira awo netuyambibwa netuwugulamu netuyambibwa tetuvaayo. Kati eri emmotoka esigadde yo enyigiddwa wakati wa Sinotruk neeyo tuleera, naye bavuddemu nga balamu. Simanyi nnyo kale, simanyi nnyo. Naye nga obaddewo nga kagwa? Baddewo naye nga simanyi nnyo, naye kyemanyi yasooka drone eri namala drone nedda wano kugundi area. Ono omusajja yo ekifaananyi naye nakudde abadde ku drone taxi gundi area abadde ate apakinga wano ng'agenda gula matooke. Tegera omusajja yo ekifaananyi kiri naye ono waali naye yagenze. Kati eno gundi Sinotruk naye abadde wano, naye kati ya gavumenti badde wano emotoka ziri nnya. Esooka drone, esooka drone. Waliwo gye bajjawo wano, waliwo neeri, waliwo ne Sinotruk ebadde wano netukutuku gye yasoose okukubira waliwo. Asooka drone eri wano. Zibadde mmotoka ssatu. Drone. Drone, Harrier nende bajje bukosi gibanyirire ebadde wano eganyo siba aze akupa engombe nga ataddeko ddamu indicator awo eganyo tosiba. Tegeeza temuli akoseddwa? Temuli akoseddwa. Yandibadde nga akoseddwa abadde muwala abadde mu Harrier, abadde mu Nyankole, afunyemu ekikanga bwana alinnya boda n'agenda, alinnya boda n'agakizaali gyebadde n'agenda. Emmotoka eno bifo mu kuva waggulu wali evudde ku kiipu ng'akuba eŋŋombe weganidde ku kiipu waggulu awo ng'akutta olujja ataddeko double indicator n'asooka akuwa drone kuba eŋŋombe okwo najja n'akubiramu owagundi abadde addako wa Harrier okuba eno emmotoka y'obuyonjo, naye nga abadde alagitunuza wansi wali mu katale, abadde agenda kutomera abakatale awo wansi kwe kujja mpaka wano n'atomerako eno endala eno esembye eno gye bajje wano. Afulumye mpolampola nga yekubira essimu n'asala ku nadda wano watukidde n'atambula ekkubo n'agenda n'alinnya boda ye. Tegeeza adduse ye? Eyaddusa wano wakute wano.